abanye bagamba Allah mu bunene bwe mu bukulu bwe mu kitiibwa kye kasoolya ng'alayidde ekintu kyonna ekyo kyaba alayidde kiba kinene era bamanyi bagamba Allah talayira kintu kyonna okujjako akirayira lw'emu ku nsonga bbiri buli kyonna kyowulya Allah kyeyalayira mu Qur'an abamanyi bagamba aba akirayidde lw'emu ku nsonga bbiri esooka li'idhami sha'nihi li'idhami sha'nihi olw'obukulu bwekyo kyabalayidde kyabalayidde kiba kikulu nnyo li'idhami sha'nihi kyabalayidde kiba kikulu kati Allah okulayira obulayiza emmambya abantu balabanga ekyomusaago walfajir ala Allah nibaga nti Allah alayidde emmambya balabanga ekyokusaaga naye emmambya eyo eriko ebintu bingi ebigitambulirako okukyaku emmambya okusala busazi bweti bwekubeera kusiiba nibaga nti tandika okusiiba emmambya esala nibagamba nti ennaku z'omuntu zalina okumala ku nsi okusala kwe emmambya kubadde kuleeta kufa kwe olunaku lwalina okufa naye nga lwakedde bukezi era abantu batera okwogera nti olwali lwakeeredde nze olw'ebizibu byaba alufunyemu emmambya esala busazi ng'eyo yeeramula omukyala atukudde oba tatukudde kusala kw'emmambya thumma atimmu siyama ila llaili emmambya bweba esaze fakulu washirabu hatta yatabayana lakum bweba egudde enjuba fakulu washirabu hatta yatabayana lakum alkhaitu alabyad min alkhaitu alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila llaili omusajja okulya emmere okweyagalana n'abantu be bweba ramadaani mu budde obw'ekiro ekimujjaku ebyo byonna kusala kwa mmambya kasiteesala okusala kw'emmambya kwe kulangira swatul fajiri okusala kw'emmambya kutambulirako okuyiga abantu okubala litaalamu adada siniina wal hisaab mumanye emyaka tosobola kumanya myaka kujja nga liwo ennaku eziyita buli olunaku bwe luyita bwe luti lukendeeza obulamu bwo buli mmambya gy'olaba esaze bweti ekendeeza obulamu bwo abantu abalina abaana abato otunulira omwana omuto nga bamuzadde emyezi esatu n'omulaba mu myezi esatu ng'akyuse mu myezi esatu egyo omwana gy'omulaba ng'akyuse bw'aba wuwo oba wa mukwano gwo oba neibawo gyennyini naawe gikukyusiza obulamu oba tokimanyi bumanya nga bw'olaba omwana bamuzaala myezi esatu n'omulaba ng'akyuse naawe emyezi esatu oba okyuse ku bulamu mu mubiri mu bwongo mu buwangaazi mu myezi esatu oba okyuse ngaoyo omwana bw'akyuka kati Allah okulayira emmamba emmambya eyo li'idhami sha'nihi emmambya eyo nkulu etambulirako ebintu bingi etambulirako ebintu bingi kati Allah nalayira walayalin ashir nalayira n'ebiro ekkumi ebyo ebiro ekkumi ensonga ey'okubira bamanyi bagamba Allah bw'aba alayidde ekintu bagamba likathirati manafi'i au likathirati manafi'iha au manafi'ihi adduniyawiya wal ukhrawiya likathirati manafi'i lmuksam bihi ekyo kyaba alayidde kiba kirimu emigaso mingi adduniyawiya egidde eri ensi y'omuntu n'egidde eri enkomerero ye kati Allah akirayira litambihi ala kathirati manafi'ihi au litambihi ala kathirati manafi'ihi Allah ababireko nti ekyo kyalayidde kirimu emigaso mingi abantu batandika okuginoonya era kati abamanyi buli kyonna Allah kyeyalayira banoonya ennaku ekumi kyobola banoonya lwaki zirimu ebirungi Allah yazirayira litambihi abeere litambihi saami'i okubbirako okutemyako awulira nti ezo ennaku zirina emigaso mingi era wa mima yadullu ala idhami sha'ni hadhihi al ayyam n'ekikulaga ekyokubiri obukulu bw'ennaku ezo faqad shahida laha annabiyu sallallahu alaihi wasallama bi annaha afdal ayyami assana nabbi sallallahu alaihi wasallama yaziwaako
ekyokubiri kikulaga obukulu bwazo nabbi yaziwaako oluvannyuma lwokuba nti Allah yazirayira ne nabbi yaziwaako obujulizi nti zezisinga obulungi mu nnaku zonna eziri mu mwaka. Hadisi abawali mu gibatusomere nnyo hadisi ya Ibn Abbas eyina alfaz enjatula zaayo ez'enjawulo ne lafudhu ya Bukhari ye yagamba nti mal amalu fi ayami alashir afdala min alamali fi hadhihi nakomao qalu wala aljihadu fi sabilillah qala wala aljihadu illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji bishay. Riwaya Bukhari nabbi yaganti mal amalu fi ayami alashir afdala min alamali fi hadhihi. Riwayati ndala nga sunna abi dauda ma min ayami alamalu assalih fihinna aw fiha ahabu ila Allah min hadhihi alayam. Nabbi yagamba teri mulimu mulungi muntu gwayinza okukola ne gwagalwa nnyo ewa Allah okwenkanankana omulimu omuntu gw'aba akoledde mu zino ennaku. Basahaba ku mulembe ogwo baali bakimanyi okutaasa eddiini okulwana jihadi nti mulimu gwe gukyasinze okubeera ogw'ebbeeyi gwe gukyasinze okubeera omukulu. Kyobola bayanguwa nnyo okubuuza nabbi qaalu ne bamugamba wala aljihadu fi sabilillah nabbi ne bekubeera kulwana mu kkubo lya Allah. Qaala nabbi n'abaddamu wala aljihad nabaga kakubeere kulwana mu kkubo lya Allah wala aljihadu fi sabilillah riwaya lafdhu ya Abu Dawuda lafdhu ya Abi Dawuda nabala wala aljihad nabaga kebere jihad nabagamba okujjako illa rajulun okujjako omusajja omu gw'otoyinza kusinga aluwa kharaja yukhatiru binafsihi maamaana yukhatiru omusajja afulumye neyeeteeka mu katyabaga ak'okuwaayo emmaali ye n'obulamu bwe okutaasa eddiini ya Allah. Tekaba katyabaga ako yukhatiru binafsihi wa maalihi agenda mu kkubo lya Allah naye nga yeetadde mu kanyamberege yeetadde mu katyabaga yukhatiru binafsihi emmaali ye agamba oba egenda egende ate ggwe ne wemba nze nfiireyo naye bw'agenda bw'atyo falam yarji bishaiin riwaya endala falam yarji min dhalika bishaiin byombi ne watabaawo kikomawo nabbi yabigatta byombi kiba kitegeeza bw'agenda okulwana mu kkubo ya Allah n'emmaali ye ekimu ne kikomawo oli n'akola omulimu omulungi mu nnaku zino asigala era amusinze. Singa baagenze n'alwana emmaali ne bagimutwalako abaana be ye n'akomawo nga mulamu oli n'akola omulimu omulungi mu nnaku zino asigala wabbeeyi okujjako akusinga ddi nga ye afiiriddeyo n'emmaali ye ne babeera nga bagitutte. Wakadhalika ne hadith endala يا عبد الله عن عبد الله بن عمرو حديث يا عبد الله عن عبد الله بن عمرو بن عاص عن عبد الله بن عمرو أغامبا انزوكوا حديث يا عبد الله بن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده أغامبا انتم بك صلى الله عليه وسلم أغامبا حديث يا مسنن اشتوى امام احمد يا غانت ما من ايام تلينك اعظم عند الله اذ سينغو كبيرا انني ينكرو انيو ايوا الله اذ اشتي وينيو ايوا الله اذ بي ينيو ايوا الله ولا احب اليه والدزاغر وينيو ايوا الله العمل فيهن
aya okusinga ennaku zino ekkumi kati nabbi n'atuwa egimu ku mirimu naga nti fakthiru fiihinna tahliila fakthiru fiihinna tahliila muyitirize okuzireetamu tahliili nga bwe tugenda okulaba watakbiira n'okugamba nti allahu akbar watahmiida n'okugamba nti alhamdulillah akhrajahu ahmad wasahaha isnaadahu ahmad shakir قال الحافظ رحمه الله إمام الحافظ ابن حجر الأسقلاني ورفاني ملوكو قريبي قامبو بيابا مانيقا بو قريبو رونجيو النكو زينو زي تولي موم انتزابي نيو يانونيا نسونغا چل النكو زيني اتشيزي فورو كوبان تزابي ناقام بانتي ذكر أن السبب في امتيازي عشر ذي الحجة إنسان فورا إنكو زينو إكومي يزي سوكم ذي الحج وكوبانش زي سينغا إنكو زون نزل مواكا هو يغامب هو لاجتماع أمهات العبادة إنسان لأجل اجتماع أمهات العبادة فيه كمانج النقم ما موا عبادات زنا الذي تراركه زين النقم زكونا رم أمهات العبادة ما ما ويميري مجنا الذي تراكي ركولا ناتاني كجيمينيا وهي الصلاة غوكسارا والصيام نوكسيبا والصدقة نوك غباي الزكاة والحج نوكولاتي وكولا حجة ويوم عرفة إذا زلمو ونقلوا عرفة ناقامب ولا يتآتى ذلك في ديره إذو إباداتي توينا وإنزازي سانغان غزازي نزكونغانا مميزي ملالا وبامو ناكوين دا أمهات الإبادات كويقامب مبفونزي ibadati enkuru Allah ziyatulagira ziyatulalikako zonna zikungana ne zibeera nga zikolebwa omulundi gumu munnaku ekkumi eza Dhul Hajj kyekifuule ennaku ezo okuba nti zizebbeeyi okusinga ennaku zonna kubanga ekyo tosobola kisingana nga waliwo omwezi omulala nga waliwo ennaku endala nga ibadati ezo zonna zikunganiddewo omulundi gumu bwesiti ng'abantu bawula Allah munezo abantu basala munnaku ezo abantu basaddaka munnaku ezo abantu basiba munnaku ezo abantu bakola hijja empaji tano ez'obusiraamu zikungaana munnaku zino ekkumi ezisooka mu Dhul Hajj tewaliwo ogenda singana empaji z'obusiraamu tano mu myezi egisigadde nga waliwo wezikungaanira awamu n'obulungi bwa Ramadhani mu mwezi gwa Ramadhani ibadati zino zonna tosobola kuzisingana nga zikungaye kubanga omwezi gwa Ramadhani temuba muhijja ebirala byonna basobola obikoleramu naye ekitibwa hijja tosobola kisingana nga mwezi gwa Ramadhani mwekiri so imamu Ibn Hajar agamba ekifuula ennaku zino nti za bbeeyi zikunganiramu maama w'emirimu emirungi gyonna ننقل الله زي تلاقي ده زيكو اللي بمنك كومي السوكا الحج أتى إمام الحافظ ابن رجب قال الحافظ ابن رجبي الحنبلي بيجن يلايكم من مجنو يا جامبا أما الصيام هي بتبتوجد كسيبة أما الصيام رمضان بتبتوجد كسيبة ومزق رمضان فأفضل min siyami al-ashr bila shakka yagane ebo tuba tuogera kusiba okusiba ko kwa ramadhan kurunji nyo okusinga okusiba okwennaku zinemeka ekkumi bila shakka yagane ekyo tekirimu kubusabusa naga nti fa inna sawma al-fardhi kumanga okusiba okwetteeka afdalu min an-nafli bila taraddudi
kwe kusingo kusibo kwa sunna bila taradudi au chuchuta chiri muwade omuntu okubanti obali ni maka akatankana wano chi Imam Ibn Rajab chiali yako lako ishara chiali yako lukubirako yali akubirako wano kubanga mulimu abantu abogera ebigambo wakazalika ne Ramadhani babi ogera wakazalika ne olusi mu hijja babi ogera wali abantu abagamba bokola hijja nekwatagana n'olunaku lwa Arafa ngera lwe lunaku lwa Juma mbo yo hijja balwa mu hijja nsanvu ebi abantu babi ogera hijja bwe mukola hijja ne musingana ng'olunaku lwa Juma ate lwe lubadde ko Arafa nga bagambe yo hijja ebadde makula nnyo yenkana hijja nsanvu era abantu balina ebigambo gambo nti omuntu bwasala sunna emu mu Ramadhani mbusimanyi yenkanankana eswala eza farda meka nsanvu sunna emu eyo mu Ramadhani nti yenkanankana bwosala sunna katugezera akabiri eza sunna ng'osadde mu Ramadhani zenkanankana eki farda farda endala ezitali za Ramadhani meka nsanvu wakadhalika ni wano mulimu abantu aboogera nga bagamba mbu okusiiba kuno okwa ashara dhilhajja bagamba nti kusinga okusiiba okwa Ramadhani ekyo ekigambo si kituufu okusiiba tugenda kukoonaku wano okwa ennaku zino naye tekusinga kwa Ramadhani lwaki olw'ensonga okusiba kwa Ramadhani kwa tteeka ate lwaki kati sunna tekusinga sunna mu mbeera zonna tubula mu hadisi wama taqaraba ila abdi biamali ahabu ilaya mima ftaradtuhu alayhi mu hadisi likulisa Allah yagamba nti omuddu tasobola kusembera gye ndi namulimu nga ngwagala nnyo nga gwenkana ogwo gwe namulalikako kitegeeza ogukusinga okusembeza ewa Allah gwe gw'oba otteeka era kyovaolaba abantu abamu bagenda ne bakola ensobi tubira mu Ramadhani swala ezimu dhuhuri esobola omumuyitako asuri esobola omumuyitako naye ate tarawihi ne temuyitako abo nabo gye bali tarawihi ateyinza kumusuba mu mbeera yonna sajja wa wansomera Kulaani ne bwemba wala nkubirira naye nga eswala bbiri zo teyazisadde dhuhuri ne asuri teyagize wa nagaladdemu awo dhuhuri nempitako naye kasita tarawihi inshaallah nja kubeerayo ojja kubeerayo tarawihi ne bwosaala tarawihi za Ramadhani zonna nsobola okkakutema zonna tarawihi za Ramadhani zonna nozisaala tezisobola kwenkana fardhu emu emu bweti zonna tarawihi z'omu Ramadhani bwosaala okuva ku day one paka ennaku makumi asatu ng'osaala tarawihi tosobola kwenkanankana asuri emu esola ya asuri emu tosobola gyenkana kati abantu bagayaala olw'obutamanya nagamba kasayimidde juzu namba imamu atukase juzu namba ngaalaba nti ayi kimala si wabi wamala awosha ngaalaba akoze makula imamu okuba basaaziza ki ejuzu namba la nedda omulimu ogw'etteeka gwe gusinga ogwa sunna sunna ne weebeera nnungi etya tesobola kusinga mulimu gwa tteeka wabula abamanyi kye bayawukanamu bayawukana ku kigambo ekigamba ennaku ekkumi ezisembayo ez'omwezi gwa Ramadhani batugamba nnungi nnyo ate ne zino ezisooka ekkumi mu mwezi gwa Dhulhajji batugamba ze zisinga obulungi mu mwaka gwonna kati awo tubigatte tutya ekikyokka kye yabamanyi kye baayogeramu okwo ku masala ate nga matonotono abamanyi ne bagatta nga Imamu Ibn Qayyim nga Shawkani wa hatta Ibn Uthaymin bagamba awo tewali kukubagana kwonna okuba nti ekkumi erisembayo erya Ramadhani lye lisinga n'ekkumi erisooka mu mwezi ogwa Ramadhani lye lisinga tewali kukubagana mbaga lwaki tewali kukubagana ne bagamba ekkumi erisembayo mu mwezi gwa Ramadhani lye lisinga ebiro byonna
ebiri mwaka lianna fiha afdalu layali afdalu layali sana لأن فيها ليلة القدر وهي أفضل ليالي سنة أما يبقى أنت إبرو بيا رمضان كم يبسين بيو بيبسين غو برونج مبرو بيو نبي دي مواقع قلنا إبرو كم يبسين غا چيش بفول إبرو بي كبانغا مرمو يشيرو إشياء ليلة القدر نبقى أنت إنكو إزامي سنة ekumi ezadul hajj zezi singo burungi munaku zonne ziri mwaka kubanga muri mu runaku urusinge naku zonne ziri mwaka obitegedde kataba mayine ba ukana ku runaku abamu ne bagamba yaumu arafa ye runaku urusinga munaku zonna eziri mwaka abamu ne bagamba nti la onaku urusinga munaku zonna ezo mwaka yaumu nahli lunaku lwebasala ebisolo lianna fihi kubanga munaku olwo tuqamu jamiu amali lhajj emirimu gya hijja gyonna gikolebwamu olwo lunaku ne bagamba lwe lusinga ebbeeyi era abamanyi abasinga kyebalajjaha bagaa kyo kisinga okuba ekituufu olunaku lwa idi eyokusala ebisolo bagamba lwe lunaku olusinga ebbeeyi munaku zonna ez'emisana eziri mwaka era kyobala abakadde bafe twakulaba giyitayidde nki enkulu eri yali ng'ento ey'ekisiibo ey'ekisiibo yebera idi ki ento eno yeyidi enki yauma alhajji lakbar olunaku oluberako hijja enkulu hijja ennene nolwekyo ekigambo oba oli awo ekisinga okuba ekituufu mubamanyi abangi kyebarajjaha bagamba olunaku olwa idi al adha lwa bbeeyi n'okusinga olwa arafa mubamanyi mulimu abagera n'ekigamba ti olwa arafa lwe lusinga okubeera olulungi naye kituba twagalamu wano kwekuba nti mu biro bwe biba biro ebiro bya ramadaani bye bisinga bwe zibeera nnaku ennaku ezadul hajji ze zisinga mubamanyi mulimu abakola tafriq بهذه الطريقة من كيف أنا رهويت إذن أميرمو أميكور النوم مزبونو من نكوزنو جري عن أميرمو دوزانغا مسام فوبا مكا أميرمو أميكور النوم ومد جاينو كتنوليدا جاينو كساكو الجوجي ريس الجوجي من نكوزنو كم يدادو الحج إزسوكا فما يبايو كده أميرمو مكا أميراجي إنغرام مويجو وكسوكا الاكثار من ذكر الله الاكثار من ذكر الله اوكويتيريزا اوكوغيراكو الله سبحانه وتعالى كوبانغا الله سبحانه وتعالى غامو قران غا توكوبيريزا كوتشغامبو تشوكوموغيراكو ياغامانتي ليشهدوا منافع لهم ويذكر اسم الله في ايام معلومات على ما رزقهم من بهيمه الانعام اولا واذكروا الله في ايام معلومات موغلكو الله منكو ازكولاشي ازمانيكي الدعاء واذكروا الله موغلكو الله تبارك وتعالى منكو ezikolaki ezimanyikiddwa Ibnu Abbas radiyallahu anhuma bwe yali avvuunula ennaku ezo yagamba nti ennaku ye yayawula ennaku ezo wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati ne wayadhkuru sima llah ni aye gamba wayadhkuru sima llah era baberinga boogera ku linnya lya Allah fi ayamin ma'lumati awamu Allah yagamba wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati ye suratu baqara aya 2:7 ate mu suratu hajji Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wayadhkuru sima llahi fi ayamin ma'lumati
ابن عباس يا باغامات ايام العشر والايام المعدودات انكو امبالي ايام التشريق انكو زباقه زاكو بقد بفه ازوكوانيكا انيما ناغامات ويذكر ويذكر اسم الله في ايام معلومات ابن عباس اغامبا ايام العشر ازنكو كومي ازوكا kumweze kwa dhul haji atema adudate zili mubakara zili izo kwa nika inyama ilaba anji manna tafsiri bagi naneshe chikamu cha Ibn Abbas ni hadisi jituwa asomye ili mchitafu cha Imam Ahmad nabia gana teri naku zisinga kubela nga zagarwa nye wa Allah umulimu umuru unji wakuko lila muzo na gamba ukwenka nankana ennaku zine kumi naga fakthiru fihinna muitize muzo attahlil fakthiru fihinna attahlila muitizo gamba la ilaha illa Allah watakbira no gamba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar watahmida no gamba alhamdulillah attahlil la ilaha illa Allah attakbir Allahu akbar التحميد الحمد لله إذا الصحابة بالنبي ابن عمر وكان ابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق بافر مانغا نباقين دا مكتالي في أيام العشر من نكزنو يكومي ويكبران نبالت التكبيرات يزو ويكبر الناس بتكبيرهما نغنابا تقدموا nga takbirati zawe era mubamanyi mulimu abagamba nti takbirati zino banji mba sahaba abamu kuba sahaba bannabbi bazireetanga dubora assalawati annafila bwe bamalanga esola zaabwe za sunna nga bazireeta ne mubamanyi mulimu abagamba bazireetanga oluvannyuma n'olwessola eza farda era takbirati zaawulwamu emiteeko ebiri التكبيرات المطلقة نتكبيرات المقيدة ولو التكبيرات يزيدي open قتي زي زاتان سوكو بقلنا كور سوكا وكو بقلنا كور سوكو مذ الحج مهناتانيكا ويا قالي زي مطلقة زي open وبو بدو تامبلا وبو بدي وليوكا وبو مزي الصلاة العصري يا الظهري وبو مزي السنة يزيدي مطلقة اما كل زينو كويتي زيبا وبانا حديث يتوف النبي أتولا كده okuziyitiriza era sheikh mu kitabo kye yali ayogera yagamba nti eyo ze zimu ku sunna al mahjura abantu ze basenguka nga sunna yokuleta takbirati mu nnaku zine kumi abantu abasinga bagisenguka ati takbirati ziri muqayyada ze ziruwa ze zitandika ku makya قولوا نكو قولوا عرفة كالصبحي نزتاندك إذا تكبيرة المقيدة أبل لباز تيككم ما شكروا نكو روا عيدي كوين يني نينغا بماني بانجي بغامب التكبيرات إذا كنا قولوا عرفة لتوزتاندك نتوزليتا وكتوسوا نكو رسيمبايو وروكساتو ونكو إذا كسالة إنياما قال ابن تيمية إمام ابن تيمية بريا يقرا يقام بأصح الأقوال يقام بيشسنغوك بيشتوف بيقام بيوننا في التكبيرات كالتكبيرات الذي عليه جمهور السلف نقاشنا يقام بيشيكو أبسنغو بونج مبات قلين بلا والفقهاء نبنني نكوكين كم الدين من الصحابة مبالصحابة النبي والأئمة نبا أئمة أباكو لينبرا أن يكبر كرت التكبير فجر عرفة وكفاكو ماتشا قولناكو الوعرفة إلى آخر أيام التشريق وكتوس دادناكو ناكو رسين بيو مناكو زوكواني كينيما عقب كل الصلاة نجيش أشكرا بولين لفنيما للصلاة ومجموع فتاوى mwato imam ibn Taymiyyah uyagamba. Nuhi chita kibirati yezo, zire etewa,
okuva kunaku lwa Arafa kumacha netuzileta olunaku lwa Idi luba lwa kumi netuleta olwekumi n'olumu netuleta olwekumi n'ebbiri n'olwekumi n'emmeka n'essatu era abamanyi banji awo kunaku olwekumi n'essatu abaffe zikoma zikoma ng'enjuba egudde oba zikoma ku swala ya asiri zikoma ddi takbirat ezo zikoma na kugwa kwa njuba kunaku olwekumi n'essatu oba zikoma na swala ya asiri namutya wakadhalika n'okusala ebisolo okusala okw'ebisolo kukoma luvannyuma lwa asiri njuba ng'egudde okusala ebisolo kunaku olwekumi n'essatu abaffe tukkirizibwa mu nnaku ezo tukkirizibwa okusala ekisolo ekiro oba tusana misana gyokka okusala ku nnaku olusooka n'olwokubiri kyekisinga asobola okubawo tafsiri asobola okuba abantu basaze bangi bonna ku kitundu ng'ate okusala olunaku olwokubiri kisobola okuba nga kyekisinga ku olwo eri omuntu omu oba okusinza ku mbeera eba eriwo ali muhimu aga masala gajja mu maaso ag'okusala tayib omulimu ogusooka okuyitiriza takbirati ogwokubiri adaul hajji wal umura omulimu ogusinga okubeera ogw'ebbeeyi era abamanyi gwe basoosa mu mwezi guno mu nnaku zino adau faridati al hajj oba adaul hajj wal umura okukola hijja ne umura era baga nti inna min afdal ma yamaluhu l insanu aw el muslimu fi hadhihi l ayami hajja al bait omulimu w'omusiraamu yenna ayina sente gwasinga okubeera nga gweyali ettanidde kukola mu nnaku zino nga bwolaba mu ramadan ekisinga obukulu kusiiba nga bwolaba mu mwezi ogwa dhul hajji era ekisinga obukulu ku muntu alina sente kukolera mu hijja na umura ekisinga obukulu mu zino ennaku muntu alina sente fi hadhihi layam hajja baiti llahi lharami okugenda okulambula ennyumba ya allah ey'emizizo faman waffaqahu llahu taala lihajji baitihi oyo allah yina gwabadde obusobozi ng'asobola okugendako emakka waqama bi adai nuskihi n'akola emikolo gya hijja ala lwajihi lmatlub ng'agikola ku mbeera eyo nabbi gye yalagira esharia gyetulagira ogikolamu falahu nasibun awfar ayina omugabo munene gwabaafunye ogukyasinza emigabo gyonna abantu gye bafuna mu nnaku zino eza dhul hajji ezisooka kubanga allah yatulalikako walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilaihi sabila allah yatulalikako muguno omwezi walillahi yani wajibu alaihim abantu bakakatibwako okgenda okukola hijja eriyo allah gwaba asobozesezza okukwata ekkubo erigenda eri ennyumba eyo era obujulizi bwajja bungi mu qurani ne mu hadisi za nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama nga butulaga obulungi n'obukulu obwa hijja era nti ndaalike wahuwa ahadu arukani lislam wamabanihi era ze zimu ku mpagi z'obusiraamu ezijjuza obusiraamu bw'omuntu era hijja gwe gumu ku mizimbo egizimba obusiraamu bw'omuntu ne bubeera nga buweddeyo abu hurayira anyumya okuva ku nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama ti nabbi naye yagamba ayuha nnaasu abange mu abantu kad farada llahu alaikum lhajja allah bannange yabalalikako okukola hijja fahujju mugende mukole hijja hadisi eri muslim inna allaha mazima allah kad farada llahu alaikum inna allaha kad farada ya ayuha nnaasu kad farada llahu alaikum lhajja bannange bantumwe allah yabalalikako hijja fahujju mugende mugikole faqala rajulun
musajja kyava bwe yawulira nga nabbi alaalisa hijja n'agamba akulla amin ya rasulallah, nabbi hijja tugikole buli mwaka, buli mwaka tukole hijja. Fasakata nabbi nasirika teyamuddamu hatta qalaha thalatha, kutuusa omusajja lwe yakiddamu ogwokubiri n'ogwokusatu n'amugamba ya rasulallah hijja tugikole buli mwaka. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبينا مغامبا لو قلت نعم بكد منتيه لوجبت تشالي بده كيمازي اوكبا كاتا بكد منتيه تشالي بده كيمازي اوكا كاتا نامغامبا ولا ما استطعتم ناتت مالي تشوبد تقول النبي صلى الله عليه وسلم ارسله الله تبارك وتعالى رحمه للعالمين الله يمتم عنك فساسلة إذي بيتون بلشون نبي صلى الله عليه وسلم ماشي عربا نغا شين زو قلو بيزا أمي نغا أشريكا وليون نبي عليكا نغا بيزي كرومي رو أمي نغير بشو عليك صلاة تراويح يباسا زاكين ناكو يزمزي يباسا زاكو ورواسين بايو ناتجا نبا مريندا نبا تكا نكوبا كنيوم بايو ويبات أولدي أفرمو كجو كباسا زا nabbi yajja n'agamba mulowooza nti okubeerawo kwammwe kwanneekwese nti saakutegedde wabula natidde mbakujja yalibadde yagenda kubala alikwako yalibadde efuuka yatteeka kummwe kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'akireka olw'okulumirwa n'okusaasira umma ye. Hadisi endala obulungi bwa hijja bungi n'enkola yaayo ebyo bisomesebwa. Hadithi yetusembeya ku hijja mbaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba al umratu ila al umra omuntu okukola umra naddayo nakola ne umra amakulu naisaba kabanga naddayo nakola endala nagamba nti kaffaratun lima bainahuma mutango Allah kusangula ko ibadde wakati yao iwa umrebbi bokola umra nokola umra endala Allah kusangula ko ibadde wakati wa umra zombi nagantu walhajjul mabruru nayate hijja yo almabruru aba mayibajivuna banayugane bali bwaganti hijja kiriziddwa ate أبي بتابع حديث بقى مانتي الذي لا يخالطه إثم يحج ومن تجات قل الدم بيعنبيونه تبي تحج المبرور حج كيزدوا حج انتوف والحج المبرور أتحج يو انتوف ليس له جزاء إلا الجنة يتوب أكون أمبيرا لجوج سوبرم وكجاك الله قوام من الجنة سبحان الله تكن بنتابنا رامبلين يوم بي والحج المبرور حج الذي لا يخالطه اثم ولا ومن نتاجي كل الدم بيامبيونه ترينا امبيرا متجاجي سوبيرامو وكجاكو الله كموا موتي جنا يرون الحديث ان رب بسرا بيدي النبي صلى الله عليه وسلم من حج ومن تبوا قول حج ولم يرفث ولم يفسق ناتاوي مولي دايو nata yomba nata waiza nata kudabi ambione raja'a min dhunubihi kayawma waladatu wafi lafzi inda baadhi nuhati kayawmi nienga bandanyi nulimi abaga afsahu al-afsahu kayawma waladatu umu omutu wakana nakula hijja walam yarfusu رجع من ذنوبه كيوم ولدته امه او كيوم ولدته امه ومنتو باكولا حجه نابا تاكول ديو يكوروبيرو اكوما وكوفا محجه وكدي وكا نالينغو نكو ماما ريام زهر تيكزا حجه يسانغو زاكو منتو اماشي اما زامبي منتو باكولا حجه الله مسانغو لكو اما زامبي ني حجه يسانغو اما زامبي يتبع eche wacha yanga bakolera yo ebyambione bakolera yo ebichamu
neba kulele volongoto, neba nyaga sente zaba nawe, neba bemi kandela java nawe, neba tegula wa shara baba nawe. Nandu kundi ya mtegudemi, shara wakuni ya mtegudi de maka. Dai, gamba. Hasani, toba uja hako. Baba tegula, amtegudi na maka. Chikolo ekitali kirungi n'akamu n'akeddagala. Abantu abamu babeera mu mikolo gya hijja nga tebamanyi kyabatwalayo. Kibi nnyo kubanga okukolera omusango e Makka tegwenkanankana agukoledde wantu walala. Kyobula Umar radiyallahu anhu bwe yajjanga e Makka nga apapiira okuva mu Makka era bwe baamubuuzanga ng'abagamba Makka mwete mutwala nga echi ebibuga ebirala naye abantu abamu tebamanyi bukuru bwa Makka balabanga abagenze e London balabanga abagenze e China balabanga abagenze mu bibuga ebirala. Allah Makka bwe yali amwogerako mu suratul Hajj aya ya 25 yagamba nti waman yuridi fihi bilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim waman yuridi fihi bilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Mu Makka omuntu yenna alowoolezaamu okukola obulyazaamaanya ku bantu abalimu tugenda kumukombya ku kibonerezo ekiruma. Abamanyi bweyo aya baagamba nti okulowooleza mu Makka ekibi walivunaanwa kulowoolezaamu bulowooleza kibi nogamba nti senga ntegula briefcase ya gundi. Okulowooza okukosa abantu abali mu Makka abali mu mikolo gya hijja kyonna ekibi ky'olowoolezaako saate ebirala Allah tatuvunaana. Naye mu Makka kyobola Ibn Abbas yalinga abonereza abaddu be n'abazaana ababanga bakoze emisango naye nga bw'abagenda obabonereza mala bafulumya n'abatwaye Twaifa n'abakubireyo kibooko n'alyoka abakomyako olw'okuwa ekitiibwa ekibuga Makka. Ni abantu babbira ku kaaba kwennyini n'anyigiriza abantu n'akutula omukandala n'akutula akasimu n'ategula egundi obusawo. Abantu bategula ebintu bya bannaabwe e Makka ekibuga eky'emizizo ekibereberye ekyazimbibwamu ennyumba embereberye eyateekebwawo ng'ezimbiddwawo lwa kusinza gy'otusobola kusanga walala wonna. Waman dakhalahu kana aminan ngokuchingira obuyingiza omuntu nebo yabanga bbye nafubutuka kasaya yingira nga haram nga batisi batega buteze miryango gyonna nebebuzabulizaawo paka lwana afuluma naye nga teri amugyayo munda tebamuwerayo kibonerezo bwayingira mu haram abeera mirembe. Esswala zokka esswala yawe gy'osaaliddemu munda mu hududul haram emitwalo 10 esswala eki yenkanankana emitwalo 10 musola zosaalidde wantu awalala kyobula bahaja abamu abali bize bava e Makka bawummulamu emyezi nga ebiri nga takyasaala walala twasaala e Makka wano kampumulemu nawummulamu emyezi gyengeki ng'alya buli bulamu alya sente haji tukyalabikako walala twasadde e Makka kwe n'abalabalamu awo n'akubamu kakyo ennaku 15 ze namalayo buli lunaku lulimu essola 5 sora tani mirundi 10 kati gwe kamadi ononsangawa nga yala bange yakikutudde mutoina jogenda kusanga esola ne weba ya sunna ekubisibwa mbwetu ne bo decide wali wabweru kasobera ngo chali mu hudud mu salo salo za haram sola yonna mitwaro 10 buli jo salidem ekyogenda kijjawa kewali kifo kirala wonna ogenda kufuna sola nga yenkanankana esala omuntu gy'asaalidde e Makka obwolekero bw'abasiraamu bonna mu nsi yonna nga w'oli
basiramu nsi yonna boolekera awo Allah we yatulagira ainama tuwallu athamma fathamma wajha Allah قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها نبي واكرا واكرا نقول كرا الله نعم تقول أبا وتنول نيو وقولوا أما كلهم قولين قاس أبا الله أن توسا وبا النبي أبا سوكا بيقول كلام الشام نيجا النبي أسبا نيو يا غرانيو الله نقول كسر تنول وقولوا الله نعم تجا تجا قول كذا نيو يا غرا الله ناتشو سوكو فورو وبوي كيلو بلي حاجة واتوكا ويالي بدي يستشعر هذه النعمة نجشنجري شاتشودي دامولي kubanti wendi olwaleero we wali obwolekero obw'abantu abali mu nsi yonna bali wano we boolekera Ibrahimu we yali Ismailu we yali Nabbi sallallahu alayhi wa sallam we yali basahaba we bawangaalira buli muntu yali wansi wansi okulaba nga anoonya akasente n'atuukako mu kibuga ekyo Makka olw'obulungi obukirimu olw'empeera eziri mu kusaalirawo kyobola n'ekintu kya ekirondeddwa muharamu tokitwala olonda essimu totwala olonda akasawo totwala ekirondeddwa muharamu totwala nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakigambye nuqat oba luqtatu lharam ebirondeddwa ebisuuliddwa muharamu tolagirwa kubitwala bitwali ila jihati almas'ula eri office ezibuzibwa kwebyo ebintu byo Makka byo lwaki baganda ddala bitwala kubanga abantu bakomawo buli mwaka bakomawo mu umra oli asobola okukomawo ne waite emyaka etaano najja nabuza ekintu kino bakimu kiraba era abantu abamanyikanga nti bagenda mu hijja n'abatemu tebabateganga n'ensolo bwe babanga batambuza ensolo ze bajja nazo mu hijja nga baziramba ezigenda mikolo gya hijja abantu balime batuusaako obuzibu kubanga abo bagenyi ba Allah subhanahu wataala bagenyi ba Allah tabaraka wataala nolwekyo mulimu omukulu mu mirimu egikolebwa ogwokubiri mu mwezi guno oba mu nnaku zino ezisooka okukola hijja eriyo Allah gwaba asobozesezza ate baganda baffe abagagga balina ku ssente tubakubiriza okuyambako baganda bammwe mu famire zammwe baganda bammwe abasiraamu okubeera nti si kirungi n'okola hijja 3-4-5 naye nga mu famire yo mumanye abantu mwe bali agamune Makka tebiikako Makka terekeka naye nga mu famire mulimu omuntu asula muzigo wallahi okola hijja eyokubiri n'eyokusatu nga mu famire yo mulimu abantu abaavu okubagaggawaza kyekirungi osinga okukola hijja eyokubiri wallahi okusim billah ekyo mbalayira Allah okuzimbira muganda waali muzigo ennyumba obukadde abiri n'omuzimbira ennyumba muganda wo oba taata wo oba mwannyoko oba n'omuzimbira ennyumba muganda wo kyekirungi okusinga kukola hijja eyokubiri namwandu mwana wa muganda wo abaana ba muganda wo tebasoma wata n'okusasula amasanyalaze g'omuzikiti n'okusasula amazzi g'omuzikiti n'ogangenda gasasula emyaka 8 temuddayo kusaba ssente ekyo kirungi osinga okukola hijja kati bahaji banaawulira ebyo era nga bayo kale oyo musajja muwe kubira kikopo serviri neza fetezimuwe mu myaka 8 osasula amasanyalaze osasula mu kyekyo masanyalaze gangeri kyabo niyo kusasula amazzi zigombe zikityabano ne batakaaba sente omwaka gumu 2-3 myaka 8 n'osasula amasanyalaze myaka 8 ekyo kirungi okusinga hijja eyokubiri oba eyokusatu kirungi okusinga hijja eyokubiri oba eyokusatu kubanga hijja eyetteeka egi ate nga bamanyi bagamba ekiri sunna okugiddamu wamala kuyita myaka 5 ekiri sunna kisinga obulungi waligizeemu nga wayise 5 kati ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogwokuna twalamu abalala oba famire yo mulimu oli nga tasuubira obulamu bwe bwonna talisuubiraku tyaligendako e Makka naye wallahi n'okeraku macya n'omuleetera
akasawo nga byonna biwedde tikiti mweri passport mweri nga nekisaawo omubuulira bubuulizi ekiri nga byonna ojja mutwala nga nekkubira genda kutali talirowooza nga nako babayita bati abo baliriruddawa n'omutwala n'omutuusa ku yapoos nga lwaki abamanyi bagamba ebyo bisinga bagamba olw'okubanga empeera z'ebyo ebintu bye njogeddeko لأن ثواب هذه الأعمال المذكورة آنفة تتعدى إلى غيره من الناس. إمبرز بمويبيو أبان تبانجا بغنير وامو وأما أجر الحج الثاني أو الثالث منحصر أنك فقط أتين بمويبيو يوكسة وميوكنا زيكو مكوكو وكا kati oliwa baya salisula amasanyalaze gano gano kati abayi wanaweza tuli abantu nga bimeka tuli abantu nga bikumi bimeka fenna tuganyirwa afunamu ne baba mukaburi nati hijja yakola iye ne yesanya eyokubiri eyokusatu eyokuna kati okukola umura eyokutaano okola eyomukaaga umura ya musanvu nakakola umura 28 nakola umura 28 atolo baganda bwachi tobakwatiza mama ulaito mtwala tata ulaito mtwala mutowo mukuluwo hija hija kumina bwachi toyamba ko kubantu abalala batasubira choba barabu bomu kugaba hija bayitiza nyo bazigaba wama omuntu okutukuma makka nga tachaina waliwo omuntu ayinza okugenda makka nga omututte makka hijja jakoze nga nawe bw'olaba hijja jakoze nawe oyinza ogituusa noga yoyotuuse nga buli kafo saa yonna amaziga gamuyitamu buli kamu amala nakubuuza wano nabbi yayitawa nga buli ayaga kikola nga nabbi bwe yagikola kati wali agendayo ogwokunawe ogwokutano ogwomukaaga nga yabiraba byaki ya bulijjo taina nakyaliku abeera ku bibi taina nakyawulira ne waliwo omuntu gwotwala mu hijja n'akola hijja naawe n'ogitunula abasajja bakola hijja naye yoono bwekatalijirya eribiika amasumba ng'olabira ddala hijja ye endala kuzaabalala abala babeereye nga bali mufujja abala bali mumalala lumu tutwali emina omusajja yali aninaanye wano budde bwa kiro neyeebaka obudde kati ebibula eddakiika nga 5 nebaziina n'agugumuka bwati n'atuula mu bwati waliti eddakiika ntono ne bakima esola sheikh bukenya yatusaaza emina omusajja ono eyali aninaanye yayimuka buyimusi bwati kati aba aleeta takbira bwati nemutunulira bwene kati ndooza n'akitegeera kyava ngambo wange jamu ali mu toileti eyo yatulemeseza dda okufuna wuzu Allahu akbar nagisaala nga mulaba n'amaaso bwani jamu ali wano yatulemeseza dda okufuna wuzu Allahu akbar nasimbula esola lumu maaso makutuba ku wotera afrikana ne mulengera bwenti nga mwali mu muzikiti naye ndowooza nga nti oba ne leero yalibanga bagamba jjo nga mulowooza byakusa oyo namulabaku nga ninaanye wa ninaanye atalina wuzu naabo olabanga esola yo gyeraliikirira namusheese alaikum salaam mugana wa fashikha gamba nti nabbi sala sanga tabi'u baina alhajji wal umra mugoberaganye wakati wa hijja ni umra fa inna yanfiyani alfaqra wa dhunuba kubanga bijjawo bwavu bisangulawo bwavu n'ebyonono kama yanfi alkiru khabath alkhadid ngo omuvubo bwe kujjawo butalavu kuchuma oba butalavu kuchuma baba Allah basanguleko bwavu ne baba bali badde man taraka Allahu nabi agati omuntu bwe yeresa ekintu ngaakyereseza ku lwa Allah
Allah muwanyisizaamu ekirungi okusinga ekyo kyeyereseza. Tulaba nabbi bwe yaba bukyanya n'oyo amujja gwe kino kyaba kirungi n'ekyerese okiwe muganda wo, Allah agenda ate gwe kuwanyisizaamu kirungi okusinga ki? Okusinga ekyo ky'obadde weereseza. N'olwekyo ekisembayo mu mirimu gye twogeddeko olwaleero, asiyamu, okusiiba. Fayusannu lilmuslimi, kiri sunna eri omusiraamu, ayasuuma tisa dhilhajja, okusiiba ennaku omwenda ezo hajj, ez'omwezi guno gwa dhilhajji, li umumi ladilla, olw'obujulizi obwawamu, allati tadullu ala fadli lamali assaliha, obujulizi obulaga emirimu emirungi mu nnaku zino fi hadhihi layam. Wa afdalu siyam fi hadhihi layam, n'olusiiba olukyasinze okubeera olulungi mu nnaku zino lwe lunaku olwa Arafa, siyam yaumi Arafa, kusiba olunaku lwa Arafa, then n'olunaku before Arafa lwebayita yaumu lqarv, yaumu lqarv. Olwa hadisi nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba, siyamu yaumi Arafa, kusiba olunaku lwa Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wassanata allati ba'dahu, omuntu afuna empeera zakusonyibwa mwaka mulamba emabega n'omwaka mulamba mu maaso bw'osiba olunaku lumu olwa Arafa. Wa amma hadisi egamba okusiba ennaku mwenda, hadisi ya Hafsa, mubamanyi bangi baginafu yani bagamba hadisi ntu erimu obunafu, kujjako Albani rahimahullah yagisaha hadisi erenda eve kwomu bakyala bannabbi erimu nti nabbi yasiba ennaku mwenda. Abamanyi banafu ya hadisi eyo mu bitabo ebisinga okuba ebituufu ebyabanywezaawo ahadisi bagamba teri hadisi ntuufu sibenda okusiingira mu mirimu emirungi. Tweyambisa hadisi eri ey'emirimu emirungi, netugamba n'okusiiba kuyingira mu mirimu emiki emirungi, omuntu n'azisiiba zonna bw'aba ayagadde. Naye oli bw'aba tazisiibye aleme kulowooza, oli bw'aba tazisiibye tetumuvumirira. Oba waliwo yatusa okumbuuza nti bwe mba sizisiibye ndiisa nga mu Ramadhani, nedda tuliisa. Kuno kusiba si kwa sunna. Abamu babuuza bannaabwe nga balaba balya tuwasiibye, la omuntu aba tasiibye muzina ennaku tewali mutawaana asobola okusibamu olw'emmande n'olw'okunaana n'olw'omwenda olwa Arafa, tewali mutawaana gw'aba akoze. Era basiibye nyingi, abasiibye ennaku nga nnya nnamba aba tasiibye nyingi. Kati nnaku abagamba okusiba ekkumi ndowooza batwaliramu n'olwayidi. Olwayidi twagamba ddo enkya neyasomesa ye Sheikh Mayanja olunaku lwayidi tebalusiiba. Masala tugenda gattaanya ago mu darusu yaffe n'ebeddako, olunaku lwayidi ekituufu tebalusiiba bi ijimaai lulama, abamanyi bonna baga luli haramu, kale lulina haramu, kiri haramu okusiiba olunaku lwayidi. Nolwokati kati ekigambo kye tugamba nti olunaku lwayidi tujja tusiibyeko naddala yidi eno, tufune ekigambo ekirala oba tukozesa kale olunaku lwayidi abantu bakerewamu okulya, at least tukozese ekyo ekigambo. Baimamu mwanguye kubanga abantu bakerewamu okukola ki? Okulya. Naye tetugamba nti abantu bajja basiibye. Mpulira wabeemulugunyawo. Mpulira abeemulugunya. Naye kale nga temunneemulugunya. Ffe mufikiye kituyamba okutegeera ky'oyogera gye bayita taarifu. Taarifu ab'oluzungu gye muyita definition. Si bwe kiri? Ekyo kikuyamba nnyo okutegeeza ky'ogenda okwogerako. Mathala aqiqa, hijja, nikahu, kasama, alhalfu. Ebyo nabwo bugenda okuyingira mu ky'ogenda okusomesa. Batugaatuwa definition yaakyo, taarifu yaakyo. Kati mwabeemulugunya abagamba nti musiiba kulwayidi, definition y'okusiiba egamba etya? Okusiiba kiki? Huwa al imsaq, kwe kweziyiza, an jamii al mufattirat, ku byonna ebisiibulula, washahawati n'ebyobwagazi, min tuluu'il fajiri aswadi, okuva alfajiri y'amazima lwesala, ila gurubi shamsi, okutuusa enjuba lwegwa, taabudan lillah, ng'okikola kusinza Allah. Kati abasiiba olunaku lwayidi mukola mukyammwe? Mukola mukya?
mutandika mutandika kumasha ne mumaliriza ddi olumala okusala ne mugula obucupa bwa soda otusiibuluke mumayasija abalala baleeta emmere omucyeye muyiseemu ati abantu basiibye nga katuibwa amaliriza katuibwa alabika awunzika muyiseemu abantu basiibulukuse batukereye nnyo ne musiibuka ku ssaawa ettaano awo oba omukaaga kati okwo definition y'okusiiba ebe eyiseewo eba teyiseewo nabbi sallallahu alayhi wasallam ekituufu yayagalanga nnyo okutandikira ku nnyama gy'asaze kati yajjanga okusaala nga ekituufu kiri nga taliddeeko then bwe yaddangayo n'asala n'alya naye abamanyi baffe bagamba bannawusuulu nti alhukumu yaduuru maa illatihi wujuudan wa adama okulamula kutambulirwa ku nsonga eyakuteesaawo nabbi ekyamukozesanga ekyo nga yagala kutandikira ku kyasaze si bwe kiri era nabagambi yasobolanga okukituukiriza kubanga bo olwava ku fajiri nga nabbi asigalawo nakati emadiina basigalamu muzikiti olumala fajiri basigalamu muzikiti baleeta takibiraati enjuba olusituka bweti ne basaala saawa emu kitundu emwana nga badda waka emwana osiŋŋana badda waka oba bbiri kati bwe batuuka ne basala basobola okugyamu ekibumba ne bakyokyo ne basiika ne balya naye kati seeka ekutuba eidi eyaffe eyabaseeka seviiri bannabyabufuzi bonna lwe balabikako bakansala lwe balabikako n'owetwala oba oli awa najja kazi najja regional kazi najja kati ne bagitusaaza kukakana tuli mukaaga kitundu si bwe kiri mukaaga kitundu kati wotinattinira odde endejje oba odde ekamwokya otuuseeyo kumeka kumeka okakana kati weekalakaasa waiwai sikasunna kansiibulukuke kitegeeza nabbi ekyamukozesa gwe tosobola kituukiriza bwoba tosobola kituukiriza oli waddembe okulya naye bwoba osobola okituukiriza gwerinda paka ku mwendaago oba kumi n'emu olinde paka ennyama yo lwene jjo otandikire ku nnyama yo tewali agaana sunna bwoba naye atasobola kugituukiriza bw'alya waddembe kiringa nga amateeka ge tugenda okulaba ag'okusala omuntu okumugamba obutasalako nviiri nanjala kikakata ku ye yekka ye yekka agenda okusala wama abawaka bonna baddembe okusalako enviiri buli ataasale waddembe okusalako enviiri waddembe okusalako enjala kasaba nga tagenda kusala wama agenda okusala yekka yaayina okulindamu paka n'afaanaganako ne bahaaji ate oli waaba yasazeeko ne waaba yakigenderedde n'asalako baba mulimu abasajja abamu nga bo ng'ati envi kuziraba alina byapangapanga kati nga wezivaayo zijja mukola bubi n'azijjako kati waazijjako bamu nga atasala aa yesitakafuluza bwesitakafuluza n'asala duhiya yeeba ntuufu tebaako wadde akakendedde konna n'olwekyo si kirungi omuntu okugenderera okusalako envi kati ngaffe abamu abameze envi baliba abavubuka abamu bazitya nnyo baziraliikirira bala bazigenda basubya ebya nasasira basala bulikasira bampepeta envi zikyuse yaahi nabbi yatukizo zikyusa kyusa kala oteekemu kala endala naye nga siya bulaka almuhimu okusiba ennaku zino ekkumi oba omwenda kiri sunna omuntu waaba asobodde ozisiiba alhamdulillah oli bwaba asiibyemu zasiibye alhamdulillah bwaba tasobodde kuzisiba n'asiiba olwa arafa lwokka era alhamdulillah abeera ku bulungi aba talina musango gwaba akoze wallahu taala alam wasala llahu wasalama wabaraka ala nabiina muhammad waala alihi wasahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin naam tayib mugana affe agamba nti yawuliddeko abantu nga bakayana ng'agamba tagenda kukola umra kubanga emyezi gyaki omwezi gwa hijja guyingiddewo kale ate waliyo kyebayita tamattu tamattu kwe kubanga okola hijja n'okola ne umra mu lugendo lumu kati kiki ekyabadde kibakayanya ng'agenda kukola umra yokka la mu mwezi ogwa dhulhajji omuntu bw'aba akoze tamattu n'akola hijja ne umra f
فبها ونعمة إلا يسينغو برونجي عند بعض العلماء مماني مريم بغا قران يسينغا ونبي جيقولا إلا مماني مريم بغا من نبي الله تسولا مرون دي أقول جاكو أمرون دي أقول سينغا برونجي نينغا نبي صلى الله عليه وسلم إيه نيني يوغي ناغامبا سينغا سيكوبا نبادين دي سنية ينو نالي تشوسزا نالي كوزي تمتع نانك أمامني بغامبا إذا نبي بغني يوغي لكي تمتع يسينغي إلا ما تبين يوغي لكي كوزي ستمتع yesinga noleche enkola yemikolo ya hijja milioni 7 wali wakola hijja yokka mufridu ngataina cha kolede ko kirala ero ya labbaik allahumma hajja ina watani ka hajja ye tajja mungu eza hirami kuba kuna ku watani se paka le bana amaliza atoli wabakoze umra ne hijja yatamattu ngabyo nabi koze murundi gum wamali mikolo ya hijja ya umra ajjamu engoye era yesinga okufuula abantu free ne babeeranga balinawo obuweerero bwe bamala umra bajjamu engoye zaabwe ne bayingira mu hoteri zaabwe ne banaaba ne beekuba obwo buli kimu kye baagala okukozesa ne bakikozesa ne balinda olunaku olw'omunaana ku makya nga boolekera emina ate olwo ne baddamu okwambala hirami ne bayingira emikolo gya hijja kati eyo ye umra ye hijja eyokubiri atamattu mufridu ne tamattu ne almuqrin almuqrin aba alqarinu ayingi umura muhijja donna tambuliza wamu takutulamu ngoli atamattu wasoka namala umura nakula ne hijja niyo ayingiza umura muhijja donna nabitambuza omulundi kuno wala alayhi salatu wassalam nolwekyo simanye nkaana yaabo kyagala bone batubuulira erimu yaabo yabadde Dr. Mbunza, solo kusali la bazadde bange kuhia abafa era nga njagala Allah abawemu embeera. Naam, omuntu okkirizibwa okusali la bakadde baabaafa mateeka ga umura ga okusala nabadde nga tegesebwa naye obudde butukutte. Tugenda galaba mu darasu eddako insha Allah. Omuntu okkirizibwa okusalira omuntu eyafa taata wo maama wo Nabi sallallahu alayhi wasallam yasaliranga Khadija mukyala we Nabi sallallahu alayhi wasallam yasalira ummaye abalamu n'abafu obujulizi obutumanya obutumala nti tusobola okusalira omuntu eyakola ki eyafa okusalira omuntu eyafa kikkirizibwa kiri mirimu egituuka eri omufu bw'obeeranga ogumukoledde ofunamu empeera gwakikoze naye n'akola ki n'afunamu empeera naam tukkirizibwa okusalira abafu tewali mutawaana mu ekyo mumirimu mwenyini mumpera musobola kufanaganako kwamba mubikolebwa mumirimu emusobola kubera nga mufanagana kubanga omulimu gwonna ogwa sunna tegulina okusobola kwenkanira bwaki bwa farwa kiringa omuntu bwaba alese niya agende mu jihadi n'atagenda n'afuna ekimugaana bali ne bagenda afaanana nabo mu niya ye eyokuba nti abadde alese niya yenkanankana niniya zaabali wa amma mu mpeera ezokkola tebasobola kuba nti benkana kubanga bali babaddemu okutambula ebitala ebiki tebasobola kwenkana na musalaamu na obo wenkanye nga afunye empeereza hijja ne umra ebijjuvu naye tewenkana akoze ekikulaga nti tewenkanya akoze hijja ekyakubanjibwa singa kyali ekyo twali buli omu yali tuddemu butuuza awo oluvannyuma lwa subuhi enjuba n'evaayo naga nti ze hijja nakakola nga 20 mu mwezi osobola okukola mwaka otuulamu butuuza awo oluvannyuma lwa fajiri n'olinda enjuba n'egwa n'okayo ejimbazi n'oziwandiika ne mu kitabo onokulanga obimu 50
ekyo kikulaga nti tewenkana n'oli okuba nti ekyakubanjo na alaikum salaam. Asunna ekiri sunna yidi kusalibwa mulundi gumu, kusalibwa mulundi gumu etufuna atusaza na atusaza neshukwa. Wamma abazi oluvannyuma buli omu asalala akaze bbiri n'agenda ye sunna. Wamma enkola y'okusaza abantu yidi ey'okubiri n'ey'okusatu n'ey'okuna kuzingu yagabba ku batikiti obubasolooza mulimu abasolooza sebo abalindawo ne beekuŋŋaanya nga ye atuddewo alina akalaadika asoma mpola muwezi bameka walaba abawezi waba mumalabi agaisitawo ng'abagibawa mazambi ki omuntu gwatasonyiibwa bw'abeera agenza okukola hijja? Amazambi agalina hukuku z'abantu ng'abantu balina byebakubanja oba olina obibaddiza, eryo ezzambi eriri wakati wo n'omuntu liyimiriddeko okuba nti ozzayo haki y'omuntu oba okumusaba akusonyiwe oba okumwetondera oba okusaba abafamiri ne bakusonyiwa aba bataliiwo. Naye amazambi agasigadde Sheikh Abadi Abdul Musa Abadi hafidhahullahu taala yagaa ne hijja yenyini tauba, yagaa hijja yenyini tauba. Oba okoze ehijja oba okoze tauba, kizibu okuba nti omuntu yagenze Makka ate n'atakola tauba, ye aba akola ki watiwo? Okusalayo obusaza era kabbi nasaba Allah amusonyiwe amazambi amaye kiba kiwedde kaabe shiriki. Bw'okola tauba Allah amukusonyiwa. Naye shiriki ye okumukolako tauba omukola tunayingira mikolo gya hijja. Kubanga woyingira emikolo gya hijja nga oli mushiriku oba oli ku byagunti oba oli ku mazowezo just oba ozanya katembawo oba okola era bangi ate abamu gye bali ddala nakati era eyo meseji ebatuukeko. Haji yenna nga ali Makka nga yalese ebyawongo, yalese Lubaale asamira, yasiibudde abalongo, yasiibudde Lubaale, haji yenna akyalina erizi mu mmotoka ne mudduuka ng'ali Makka, meseji eno nsaba emutuukeko mu kaashi mubasharatan ngeri layivu. Asala amagezi kati ng'ennaku za hijja tezinnayingira akole tauba, akube n'akasimu kandi bane mubinsuulire mubiziike, then agaita Allah neenenyeza nga ndina mu kibuga kitukuvu shiriki olwaleero mumaze. Irizi n'ekisenge kye bataggula, waliwo abagagga balina ebisenge bye bataggula akisuulamu yekka olunaku olw'13 n'olw'14 n'olw'15 ng'ali bwereere. Kati ekisenge kuba essimu ng'oli e Makka bale ekisenge mukiggule byonna ebirimu mufulumye mu byokyawo mu lujja. Atuga ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah nga emikolo gya hijja teginayingira, teginayingira nga weefudde nampulira zibi ogenda kuvaayo nga yagenda e Roma. Ewa kuba kasimu kange nze mbateewuluzeeko gundi oya abasumbwa tubijjeyo nga gundi ekyali tubiyete wana ekasani tubirage tumugaye haji mali yatuuse yino tugiina kola emikolo ng'oli bulungi teryagambako wateredde. Naye bwe munatakola ekyo mujja kuba nga bagenze muzze okulambula oba e Roma ng'ate oli musiraamu. Na alaikum salaamu. Kikwogerera mu ki? Naam, muganda waffe oyo Allah amusaasire era amunyweze y'omu ku baganda baffe abasiramukira ku misomo gino gye tusomesa baganda baffe gye baweereza bana ba midiya abadde abeera ku Kuwait naye gye yasiramukidde era ku misomo gino gye tusomesa era yazze anoonya abamu ku bamaseeka babadde asomako ng'ali eyo n'abaana be yatusobola n'abasiramula naye bakadde bona famire gyavaamu si basiraamu, naye asiramukidde ku misomo gino ng'awulira buwulizi baseeka. So abantu ng'abo tulina okubanyweza n'okubabudaabuda bongere okufiiringa at home. Si bwe mwogera oluzungu nakala bankwata ebizungu nga w'oli okiraba. So ekyo toiwali just shaitaani yinza okuba ekuleetera just wasiwasi esswala yo kugikyankalanya, naye gwolina kubanga ekyo tokiwabudde kugenda bugenzi mu maaso nakusalako noba owulizeemu okukankana ne bafunyeemu ebirowoozo bikomyewo okuswala ogenze nyimidde mu maaso ga Allah siza Allah kijja kuvaako oluvannyuma lw'ebbanga bane budde buweddeyo
ebi hmm obudde buwedde yona nkamalirize gamba nkamalirize na olunaku lwa Arafa tetunnalutuukako ndowooza wano sirukonyeko naye nga mwe lulimi byegenda okwogerako mu nnaku zino ekituufu kiri nti Allah asembera ku ggulu ery'oku nsi ku nnaku lwa Arafa era n'agamba bamalayika nti mulaba abaddu bange kikye baagala tibaagala kubasonyiwa n'agamba sonyiye bonna ku nnaku lwa Arafa Allah akka n'asembera ku ggulu ery'oku nsi n'aba nti alaga ekitiibwa kye eri bamalayika n'okubabuuza nti mulaba abaddu bange baagala ki nolwekyo Allah asembera ku ggulu ly'oku nsi olusembera olugwa mu kitiibwa kye ekyo kikulu nnyo olujja mu kitiibwa kye yanziru nuzuulan yaliiku bijalaalatihi subhana akoluka olujja mu ki si olukka ng'olwaffe abantu nti entebe agireka agisigidde prime minister nedda olwoluka lwaffe bantu fe abantu olwokuba tuba tulina obukende bwe obako gwosigira nogaa nsigidde ani sevi nsigidde gundi nsigidde gundi Allah teyetaaga kubako gwasigira olukka lwe terutegeeza nti aba ayina kuba nti ase naava ku arushi akka olukka olujja mu kitiibwa kye lufaanana lutya tosobola luyingiza mu bwongo subhana seka sebi aga nabaye no tuyingiramu oba bali abali mu Arafa obujulizi kyebwali ekubira ku bali mu Arafa olowooza ninga lwe lunaku era Allah mu nnaku zasinga okuta abantu okuva mu muliro lunaku Allah lwateeramu abaddu abangi okuva mu muliro nga sawaun bali eno oba bali mu Arafa lunaku Allah lwateeramu abaddu nabagamba abo batadde tebagenda kuyingira mu muliro abadan lubiranolubera sawallah tekma olunaku lwa Arafa erumu ku nnaku Allah zasinga okuta ensingo z'abaddu okuva mu muliro n'abateera ddala era naddala nga asuri enetera okutuuka oluvannyuma lwa asuri paka magaribi kadde ka kusaba nabbi yayitiriza nnyo okusaba obwo obudde bwakusaba nnyo Allah okuta okulangiramu abo batadde bataliikomba ku muliro ne bwe kiri baki na lindako ama byonna bibi tobako kyosemberera nabbi yakola hijja mmeka emu nabbi yakola hijja emu yeyo gye yalangirirako bitwayogedde na mu busiraamu yakola hijja emu eyo na tukirizibwa okukata niya ya aqiika ne duhiya oba shukuru na emirimu gya sunna giyingiragana bw'oba oyina embuziyo emu eyakusalira mwana w'omuwala ate ye duhiya leeta enniya osale embuzi eyo newankubadde mubamanyi mulimu abateekako akakwakulizo bo nga bagamba nti kyalibadde kirungi ng'otukakasa nti lwe lunaku olubadde olwa aqiika lwennyini mulimu abamanyi abateekako akakwakulizaako kubanga omusajja asiba ennaku omukaaga oba n'ennaku enjeru bwe zijja olw'emmande bira shaka luba lwa mmande lwennyini n'asiba n'aleeta enniyaye olw'emmande era yennaku enki ziba zizze omusajja ayina kusala tahiyatul masjidi ate ayagala ne kusala kabuliya ya fajiri mutuufu era obudde bwe bikwataganye bwebasaala kabuliya ya subuhi era gifuule nga ye tahiyatul masjidi tewali mutawaana oba eraaka ebbiri ezisooka eza dhuhuri zennyini zireetera enniya ng'ate era ye tahiyatul masjidi kubanga kyekiseera kyekimu wakayingira ate olina osala yebbi leeta enniya eki osalira kanya mu nniya eki ngaina enniya gendese eyaraka ebbiri era ya kabuliya osale oba okuba ejjinja limu kati mathala senga wemanyiiza okusalira kanya eza kabuliya eya dhuhuri bw'oyingira mu muzikiti bwoti gamba zino eraka ebbiri zensaala ye tahiyatul masjidi ate era ye kabuliya eyeraka ebbiri ezisooka osalira kanya naye nga ziri mukaaga okitegedde ekyo yingira mu muzikiti ogambe zino eraka ebbiri zensala ye tahiyatul masjidi ate era zebbiri ezisooka ku fajiri osalira kabbiri nga ziri nnya
niwa ni muamali ya mkoze biri nyinga zili mwenye niya echo yechikula kati nekwe bomuli mbibagamba mbagamba tukaka sedaranga dalimili ujibadeji kuataganye ngalulu nakulu akika nekitari echo akika jisari ruwayo nedduhia ruwayo mwamayimuli mwabachile kama mtulaka mbagamba okwe ula ku umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam uli wabaso hudu kufune mbuzemu ngati yedduhia asarechi jamu marida wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu kisinzira ku mbeera bila shaka olunaku olusooka lwe lusinga obulungi naye singa mubadde abantu mukaaga waka bataano ne basala ogwereka weyinda osala oludda awo oyinza okubasinga mukuba nti ate bano baba bagimazeemu eri n'olusi abataafunye abazze oluvannyuma gwe n'osala ne bagiyayanira nnyo eyiyo na naye nga bila shaka olunaku olusooka lwe lusinga obulungi naye bwabaawo obwetaavu obwokusala ku nnaku olwokubiri n'olwokusatu tukereeseeko ensolo ezimu tuzisale ku nnaku eziddako abantu basigale nga bakyakola ki nga bakyafuna ennyama si buli nnyama gy'osaze nti olina ogirya yonna okkirizibwa ogisala yonna n'ogigaba abaleete abeegatta ku nte simanyi seeka sebiri ne yasane bamuwasabye mmeka ku nte yammwe abalampulira baga mitwalo abiri mitwalo abiri mu musanvu si buli sente ziwalese nti yennyama gy'olina okufuna n'oleeta n'eminzaani nze n'ojja n'eminzaani mu nkwawe mulee basajja baawo ze sibe n'ogisimbawo bwe mbalamu ente ya kiro 13 n'okubisa kalikuleeta nedda si exactly nti ziwalese z'olina okufuna ate oli asobola okuleeta abiri abalala nebaleeta abiri mu etaano tekigamba asobola okuleeta ennyingi n'atwala ennyama ntono okiraba n'olwekyo mubaamu okwanguyiriza umma abantu okufuna akanyama abanya abantu kirungi wallahi basale kubanga nze nalabako abantu ekawo empaawo awali emisikiti ebiri ngaenkuba etonnya naye ngaabantu basimbira yeneba kuno netuke tusupirimu ngaenkuba ebakuba bweti naye nga balinda kiro y'ennyama emu oba kwota nga basimbira yini enkuba ebakuba munkuba tebavaawo kanyama akanyama bannange mwalisaza amagezi nekatabamalaamu nnyo abantu abamu akanyama kabafuukira akanyama abantu balwana lwa nnyama ya duhiya eyo ebikonde nebivaayo aba nebafungiza empale nyama ya duhiya so twegendereza ennyama naye reme tufuukira taabu abasobola okusala musale mugigabire awasinga okuba obwetaavu olaba obwetaavu osinga kuba mukyalo wamwe ogisalire wamu mukyalo abantu ogibagabire osobola okusala buli lunaku naawe tewali mutawaana lwayo n'osala 3 luddako n'osala 6 luddako n'osala 9 tiweli buzibu gwe sala busazi nga bwogaba ennyama zonna ennaku sala osobola ozisalamu tewali akugaana naam salaamu aleikum warahmatullahi